Ombaka wa government mu district y'Essembabule atandise okunoonyeza kwemulugunya kw'abasuubuzi b'ente abagamba nti bagibwako ssente ziri wakati w'emitwalo 5 ne 10 okkirizibwa okuyisa mmotoka ezitikka ente nga ziva Ssembabule ku luguudo oluyita ku faamu ya Prism 7 ekisozi Gomba. Abasuubuzi b'ente aboogeddeko ne Kyabbasa bagambye nti basanze okusomozebwa kw'amaanyi olw'abasirikale abagambibwa nti batumibwa okuva mu ofisi ya RDC abasula emisanvu mu luguudo oluyita okumpi n'amakagoba president ne bajja ssente ku basuubuzi mu ngeri gye bayiseeyo olukujjukujju. Abasuubuzi bagamba nti ssente zino bazibaggyako ku road blocker ez'ekimpatiire eziteekebwawo naddala buli lwa bbalaza ku lunaku lw'akatale k'ente akabeera mu kitundu ky'ebitakuli. Amanyaga nze Ismaili mu Kenya nga nze kiyamanyi w'abasuubuzi b'embuzi wano mu Kisenyi. Naye obuzibu bwe twafunye oluguudo oluva Ssembabule okujja Gomba nga luyita mu faamu ya president. Wabula amyuka mbaka wa gavumenti atuli Ssembabule Yahya Were ategeezezza nti abasuubuzi b'ente abagamba nti bagibwako ssente balina okwekubirira endwa eri ofiisi yaabwe ensonga eno eyongera okwekenneenyezebwa. Ensonga abantu gye beemulugunyako, ensonga eyo nga gavumenti yasalawo ente ziyite ku luguudo lwa Hayibwe kuva Ssembabule mpaka Masaka tu Kampala, era abataka baali beemulugunya nti ente ziri eno mu panyaluutu abasinga baba bazibbye bubi nga bazikukusa mu bumenyi bw'amateeka. So kati gavumenti yasalawo check point eri erutunku eriwo mu mateeka abapoliisi be babeerawo. Abo bonna abeemulugunya baleete okwemulugunya kwabwe mu ofiisi ya RDC tuzigoberere. So amateeka bayite mu nguudo entuufu era teke point eyo emmotoka weebejja ng'eyita Ssembabule Gomba bagiyimiriza ne bakebera ate ne bagigamba okuddayo eyite mu luguudo olwa Ssembabule Masaka tu Kampala. Basuubuzi bagoberere amateeka, wabaawo abasolooza ssente mu bumenyi bw'amateeka bagitegeeze abapoliisi abo ababaggyako ssente tubavunane mu mbuga z'amateeka. Abatuuze ku mwalo gw'ejjaguzi mu disitulikiti y'e Mayuge mu Busoga basuze ku tebuuke olw'omuliro ogwakutte mu kiro ekikeesezza leero ne gusaanyaawo enju z'abatuuze n'ebintu ebibeerako bitokomose ne bifuuka muyonga. Omuliro ogutanamanyi waawe guva gwokezza enju 3 nga bannyinizo bawa musse kiro mutumbi ne basaba kola tondeka nyuma okutaasa obulamu nga kitegere ssente basigazza kantu konna. Abatuuze ku mwalo ogwo na buli kati beebuusa omuliro ogubookyera enju zaabwe gye guva nga bagamba nti mu wiiki eno yokka ennyumba ezisoba mu 10 zizaakakwata omuliro. Bagamba nti ennyumba ezimu zikwata misana ttuku ne zibengeya naye nga tebalaba ku muntu azikoleeza nga bagamba nti wandibaawo batuse n'okuwanuuza nti wandibaawo ensonga ezeebyawo ngo yairako eyo okubiri kuti saawa eno diri kutabuka utabuke nga wedijja mu maiso kubanga enumba yetandika saawa mukaaga enumba eyindi yaya saawa 8 tuzira kyetuidi saawa eno nze n'abaana bange tidi nga banairayo na ku isomero. Abaana bange zira mwana wange yafuluma kuwala na pene, zira mwana wange yafuluma kuwala n'ekitabo n'engoye donadona dino detubaire batuwanga buwe dino ne buti saawa eno mayumba gatufuukiire ensonga kuya tuidi bagwira obwira mbo bakuumirira kuku babona ku omuntu ayokya erezira bavira nga obati enumba di yakuncyoko. Ssente w'omwalo ogwo mundu wa Laston awanjagidde abazira kisabaddukira abatuuze kakano abasula mu byangaala da ku nabukalu eitale enomba datandisa okuya ndala ku ndala dankaya enomba 10 buli muntu ali kuti okusula ni munomba ekuba enomba etumbuka kuzira muliro gwanagwana. Kale nsaba abo bulanisibwa obusobola okundu munkirira ku munkola yoti ne ku bantu bange. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka banka okutunda omusingo gw'omuntu nga tesoose kulanga mu mawulire nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Banka oba kampani yonna yonna ewola ensimbi nga tennaba kutweka ku nnyondo oba kutunda
kintu ky'omuntu yenna alemeredde okusasula ebbanja lye yeewola oba omusingo gwe yateekayo eragibwa okuteeka okulanga ekintu ekyo kyegenda okutunda mu mawulire agasaasaana mu ggwanga lyonna era ng'ekifaananyi ekyo eno kiteekamu mawulire ago eky'obugagga ekyo lisi yateekayo oba ttaka oba nnyumba ate ekifaananyi nga kiri mu langi nga bwe kifaanana bulijjo kitegeeza nti kiri mu langi eza kkala nekifuluma mawulire era buli olinaaweebwa n'ennaku okununula ekintu ekyo oluvannyuma lw'akalanga ako okuyita mu mawulire. Chizuli duanti mamama basingo bunji, obutamanya ngini ntufo yokuwe basama abaana babo abawere, no kubabika, chile tedabano kufida mbuli ringa bebase, chukawa mama ulusi nibali jite dogo. Omsasu wa fetom sange kainja katuwe bisingao. Abachala banji, bwebaza alabana, bate no kubabikira dali nyobo na, mbusuka nebasako blangiti, ulusi nabino bibaita baby show, nti basolo kubuguma. Mungeri ye mbatera okubeba sanga baba vunise nga abakyala banji bawa densonga kumpinga zezimu eziba sindisa okweba saa abana nga baba vunise nga abakyala bano bwe boogedde. Wabula mukugu mu byendabirira n'obujjanjabi bw'abaana Dr. Mary Nyantaro ng'ono akolera mu kliniki y'abaana mu kibuga Masaka agamba nti ekizibu kino kiri mu nsi yonna naddala mu baana bali wansi w'omwaka ogumu kyokka ng'abaana abasinze okukosebwa ekizibu kino be baabali wakati w'emyezi ebiri okutuuka ku myezi mukaaga. Dr. Nyantaro awadde abakyala oba bamaama amagezi ku ngeri entuufu ey'okwebasaamu abaana baabwe okwewala okubasanga nga bafiiridde mu buliri. Omukugu Dr. Mary Nyantaro alaze n'akabi akali mu kuyonsa abaana nga bamaama bagalamidde wansi oba ne ku kitanda oba ku buliri nga beebase. Twandadde tukubiriza abakyala bonna okumakinga sure nti buli mukyala at least omwana amwebase mu buliri buli separate ng'omwana teyebaka na muntu mukulu ate kyandwadde kirungi nti n'ekitanda omwana w'omwalira nga omufaliso gukaluba nga space eri hard si mufaliso gugonda ate n'okubika omwana tulekerawo okubeera nga tubika abaana ekisuse omubisi obusuuka omwambazizza akakofiira omutaddeko baby show omugaseeko ebbulangiti ya maama ebyo okubika ekisuse si kirungi ate n'abamaama mbakubiriza okuyonsa abaana kubanga ky'ekizibu kya baby coat death tekikira kutubeera nnyo mu bakyala abayonseza abaana baabwe. Ayogedde ne ku buzibu obuleetebwa abakyala okufumbira mu nnyumba nga mulimu abaana okuteekamu sigiri oba stove mu nnyumba oba omuzigo naddala nga tekuli bumooli oba amadirisa agamala n'agamba nti omukka oguvaamu mubi nnyo gutta n'abantu abakulu. Tom Sange Kayinja kula CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Timu ya gwangi yo mzanyo gwebikonde The Bombers yonge damanyi mukutende kebwanga yete kile mpaka za Africa Boxing Confederation Championships ezo maha kuna mkumi bili abili mwe bili. Pakazi no za kubawa kufanga mnano kutuanga kuna mnano mwezi kuna mchivuga Maputo echa Mozambiki. Echivine chiduka nyo mzanyo gwebikonde the mo Uganda echa Uganda Boxing Federation chakakasi za timu ya bazanyi mnana igendo kuchikila Uganda mpakazi no nga omutendesi ya Patrick Lehanda. Timu ene tende kebwa erugogo mpaka zino elinamu abazanyi abasajja musanvu n'omukazi omu yekka Teddy Nakimuli obuzitoba light fly abasajja Jonah Chobe owa featherweight kapteni wa timu ene Joshua Tukamuhebwa owa light welterweight Gatako Owen Chibira owa welterweight Isaac Zebra Senyange owa light middleweight Yusuf Nkobeza owa middleweight ne Idris Muchibi owa light heavyweight banafe agesa wazino kangamalize mbufunze
Abakulembeze mu district ya Wakiso basabye government edukirire dwaliyo lya Kira Health Center 4 eri municipality ya Kira eriongera abasawo olw'omwendo gw'abalwadde ogususa obungi. Nombaka wa government Nambambula atandise okunoonyeza kukwemulugunya kw'abasuubuzi b'ente abagamba nti bagibwako ssente ziri wakati w'emitwalo 5 ne 10 okukkirizibwa okuyisa mmotoka ezitika ente eziva e Nambambula ku luguudo oluyita okumpi ne faamu ya Prism 7 y'ekisozi mu Gomba. Abatuuze ku mwalo gw'ejjaguzi mu disitulikiti y'e Mayuge mu Busoga basuze kutebuukya olw'omuliro ogukutte mu kiro ekikeseza leero ne gusaanyaawo enju z'abatuuze n'ebintu ebirako bitokomose ne bifuuka muyonga. Kizuuliddwa nti bamaama bangi obutamanya ngeri ntuufu ey'okwebasaamu abaana naddala abawere n'okubabika kye kivuddeko bamaama oluusi okufiirwa abaana baabwe mu buliri nga beebase kyokka ng'abasinga obungi bawoza nti ddogo. Gye mawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.